Mu bulambuzi mulimu ebyokuyiga ntoko ebikumalako ebirowoozo ne biteesa obwongo bwo ne budda bujja. Twegatteko okukyabasaffa mu bulijjo tulambule ffenna ensi yaffe ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki mu katundu kaffe lambula ne kyabasa faama. Essami lino buwuka era mu Lungereza buyitibwa mayflies oba lake flies anti bubeera ku nnyanja mu Luzungu kye tuyita aquatic insects ng'amazzi mu buwangaalira galina okubeera nga malongoofu nga tegalina lunnyo, mu Lungereza fresh water nga bw'olaba amazzi ag'ennyanja Nalubaale. Essami lino bangi abawangaalira ku mbalama z'ennyanja Nalubaale bagamba nti liranga okuggwayo kw'enkuba senga ligwa wakati mu biseera enkuba etonnya, ate era liranga okutandika kw'enkuba singa omusana ogubadde gwaka pereketya essami lino ne ligwa. Essami lino lake flies teririna kakwate ku nsowera ezimanyiddwa eza bulijjo anti ddyo lirina emigogo gy'ebiwawaatiro ebiri ate ensowera ezimanyiddwa zirina omugogo gw'ebiwawaatiro gumu. Essami kye kiwuka ekikyasingidde ddala okuwangaala ebbanga ettono mu biwuka byonna ebimanyiddwa ku nsi anti tekisukka ssaawa 24. Essami essajja bwe limala okuwakisa ekkazi lifiirawo, ate n'ekkazi bwe limala okubiika amagi mu nnyanja nalyo lifiirawo. Amagi g'essami agabiikiddwa gamala ne geeyalula oluvannyuma lw'ennaku 45. Essami eryo etto eryefaanaanyirizanga ekiwuka ekiri mu stage y'ekimmonde nymph mu Luzungu lyo lye lisobola waakiri okuwangaalayo ebbanga eritasukka emyaka 2 oluvannyuma nga lifunye ebiwawaatiro libuka okuva mu nnyanja ne lidda ku lukalu gye liwangaalira obutasukka lunaku lumu, n'ekirireeta ku lukalu kwe kuddamu nate okuzaala ng'oluvannyuma lw'okuzaala nga bwe tugambye essajja n'ekkazi byonna bifiirawo. Eryo nno ly'essami ly'obadde olaba buli kaseera naye ng'oba oli awo eribikwatako obadde tobimanyi. Mu bulambuzi mulimu ebyokuyiga ntoko ebikumalako ebirowoozo ne biteesa obwongo bwo ne budda bujja. Twegatteko okukyabasaffa mu bulijjo tulambule ffenna ensi yaffe ekulukuta amata n'omubisi gw'enjuki mu katundu kaffe lambula ne kyabasa faama.